abantu bajja tubuuka kuba abantu ebikolwa byaffe babiraba. Mutufu tosobola gamba nti bwe tuba tulumagana ng'ensenene ate nga ffena bagenda tulya tusobola kungamba nti tetumanyi gwe kikolera, bwe tukubagana kina gwe kikolera, omuntu atunyigiriza gwe kikolera. Nakibagambako era ne lwambagamba nti nzikiriza nti singa tukwatagana ne weesanga nga ffena ffenna abali ku ludda si just opposition. Kuba nze siri wano kwogerera opposition. Nze nkolagana na buli muntu bonna abali mu opposition n'abali mu NRM. Kikye ntegeeza nkolagana n'abajema, nkolagana n'aba DP, nkolagana n'aba FDC, nkolagana n'aba CP, nkolagana n'aba NRM. Tuyina baganda baffe bangi nnyo mu NRM abanyigirizibwa naye nga tebalina kyakkola ate nga nabo bamanyi bwe bajja gye tuli tetujja beesiga kuba tulinimu obukyayi obwo obw'ensibo. Kati nze ebyo sibimanyi. Nze njagala entandikwa empya. Okusinza kagambo resistance tomanyi lwaki bakuresistinga, tokifumiitirizangako gwe ne bakyaliibo lwaki bakikola batyo. Situnuulira nnyo musisinkano z'oyogeddeko, situnuulira nnyo bintu bimala mu maanyi, tunuulira nnyo bizaamu maanyi. Wakati mu kubanga tulina challenges ezo manyi nti abantu betukolerera ate bali redde nnyo batusooka nayo bo mwebali nnyo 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 nnyo. Ate manyi nti bangi nnyo betubadde tetwakaanya nabo naye nga kati tukwatagana. Okugeza bwe nali nesimbi ey'ekyaddondo bangi nnyo betwali tutakwatagana nabo ne kati nga tuli bumu tukwatagana. Ekyo nno kinyongera essuubi nti ne bano abatanaba tukola ki twegatako nabo kijja kutuuka ekiseera Katonda tuyambe n'abo abalungamye balabe ebintu nga bwe tubiraba. In the meantime tetusobola of course kusigala mabega kuba tetulina buli omu ku bboodi. Ekigendererwa kyaffe kulaba nga twegata ffenna naye ne bwe tunaaba tetunaaba abamu twegatako ffe tugenda bugenzi maaso kuba tumanyi kyetwagala. Tuvula tugamba abannayuganda nti mufune endagamuntu ffe tumanyi nti 2021 tugenda kusikukula Museveni nga tetukozesa mmundu, tekukozesa byakulwana, nga tukozesa ekintu buli omu kyamanyi ate nga si ffe tukikola wabula ffenna ng'abannayuganda abantu abasukka 40 million tugenda kufuna endagamuntu, tugenda kubayo tulonde, tugenda kukuba Museveni akalulu kyatabanganako tukakuume tukawangule. Kakati ekyo kyenjagala okufuba okulaba nga tukimatiza bannaffe era nkakasa Mukama nga ye mubezi waffe gye bunaagenda tutambula ne bannaffe bajja kumanya kye tuliko batwegateko tuwangulire wamu. Abimwemu ezakeeta kusaba bya kongesi kona kulwaliro kyogereko nange pike bosa Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu Kyaddondo East Parliament People Power 2 WhatsApp line eri 0 7 0 8 8 7 9 8 9. Twagenda okubeera nga kyonna obuuza ojja kubeera nga okiyisa ku layini wano era ndowooza ojja kubeera nga ngituusa eri Oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Oweekitiibwa tutunulire endowooza eyo girina ndowooza eyinza okubeera nga evaako obuzibu abantu tebakutegeera abalinza okubeera nga bakulumba ntegeka zo ze ziyinza okubeera nga abakulumba ze batategeera bulungi kubanga waliwo balina endowooza egamba nti nno katugeze mikono gyaffe aba FDC Kyagulanyi yajirira kujjawo retired Colonel Dr. Kizza Besigye leero kitangaazi abalina endowooza eyo ate bw'ogattako n'ebyabaddewo olyayinza okugamba Kyagulanyi ono Bobi Wine yajirira kano. Okusookera ddala nfunye bulungi okusookera ddala nja kuwola ebigambo bya Mukama waffe Yesu Kristo. Yagamba sajja kujjawo byansi wabula biwa amaanyi. Sajja kulwanyisa bibiina. Najja kubiwa sense. Kuba tebimakinga sense olunaku lwaleero. Tebimakinga sense olunaku lwaleero. Tuli mu multi-party dispensation. Ne Democratic Party tesobola kukkirizibwa holding a meeting yaayo kubanga bayise Kyagulanyi. Ne baganda baffe aba FDC bakiraba kye tulimu. Twagala enfuga ey'amateeka nga nze nsobola okuba emiziki gyange nga ne bwennyimba akayimba akakolokota dembe lyange okwogera bye njagala kyekinwanisa ng'omuntu. Si sajja kulwana na muntu yenna, sajja kujjawo omuntu yenna okuleka ng'ogamba gwawo woyagala bakujje oba wootayagala bakujje nawe wawo nawe wagulawo ekibanja. Twagala nkyukakyuka eyannamaddala twogera kye tumiininga ate tukola kye tumiininga. Kale nno sajja kulwana na muntu yenna wabula najja nange contributinga. Okusookera ddala sijja kugamba nti tebannantegeera oboolyawo tebannategeera mulamwa gwe tuliko
Oboli yao, baine ndugu za yabu. Okugeza, njagala first and foremost, umanye ntubuli chenti kenjogera, nada wakulu kubaganda bange, mchibina cha FDC, mba wanye chitibwa, mba agalanyo, bakoze omuli munene, nilaba gena maso nukolo omuli munene, okutasa Uganda. Na nizo kusanga, tuwali wendo uzeze nja ulu. Okugeza, wali wabakiriza, nti President Museveni, tasobola kuwangulwa mukulonda. Ate tubanenya kubanga buboba uliza baku ensonga ya abenu baga mamu sebe ni mamu esimbako emirundie na ewamu nebo unawangula nene webamu wangula ya bobururu ontegera chengamba so mtu ewa gama takiriza mkulonda tomunenya nate waliyo nafawa kiriza njiwe wawo ebebe nabi aliwo na etu vyo natu zetu vijigamu omuntu wabaga da itawano ne wabaita wano baita wali mutegera wonane mutebuka ne musawe mitego yensonga lwachi tugamba titweetaaga okunga abantu bonna bonna tumanyi nti twali titu wa democracy wafe yalita wangu nako kubate twetegekanga ko ngabe tulimu kwetegeka okwetegeka kwekutia okusokera dala okwetegeka okusoka kwekwegata nchimanyi nga abantu abasinga bachimanyi tisinga tugezane twegata Museveni luwa lugero. Erechu cha singo kwera likiria. Erabu wa spendinga sente. Chiba singo kusamu sente. Okulaba nga batu wa ukanya ya ukanya. Luachi. Kuwama njibwe tuwe gata. Aba wedi. Echin chicha antapulo mtuwe. Kwe kuwanti. Chogamba fe. Tetumanyi enja ukanaza fe. Wezi kolera. Okugana kwa fokwe gata. Tekutumanyi wechikolera. So bana Uganda bali yubagamba. Tibwe tubanga dala tumanyi. Bwe tubanga dala tetumanyi. Nti enja ukana zafe. Zikolera muntu atunyigiriza. Ugena masonga atunyigiriza. Then tubaba umba tutunya. Atewe tubanga tuchimanyi dala miti majafe. Enja ukana zafe. Ziyamba muntu atunyigiriza. Ugena maso ngatunyigiriza. Then tubaba binyo. Tuba tufunamu kunyigiriza wakua babana. Kachitu ino kweteleza fenga fe. Netumanya nti okulwana gana, nokuluma gana, techina kwechikolera, techikolera kawefuwe omu. Tukazi wamu koko kwega to, FDC javuvuleko ya kola People's Government, era mkuogira nebagama antino, awulira antino enteka teka yoku wangula karu. Obe enteka teka ye nchuka chuka. Alina kuwe ranga, wagizi, wa mudama ogwo, nawe ofude no gama atino ayagala omulamu atoli nakubeeranga obank sikufunye bulungi simanye ali nakubeeranga wegatta kuki kumwe people power abantu abawuliriza abali bawagidde kubyombi batwala ki okusokera ddala titwa katandika okuleta ekirozo kya people power kibaddewo so once zam no netutafanananga abali reactinze ekirozo kya people power chajanga tumazo kulaba tite wali munabi abu fuzi ye ngoo mundu obate wali chivina cha abu fuzi chong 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 na munigina chigenda kuyununu la Uganda ino jijambu siwewelimu era nisalao titu ina kwe gata nemu kwe gata angata tutunu ya big daddy ena obate tutunu ya mtu ya nanti ono ya ina vision wabulaba na Uganda bochi bona cheche chigambo cha people power era paweyo ngati twagala jifu nambia kwesulia nandi amini nandi twandibadde tugamba okay nitaandika kulonda abantu nayi bicho nalinji koze konze nalike to president okay nga nabalonda tuina ba vice tuina bani nenga tebali function so kati njaka tukole ebyaddala kuba fetwa gami njako mu 7 ebyaddala byetuliko titubya kuzanyamu byaddala nechi bifule byaddala nga bifunye endorsement eya abantu kati tuina budde bwa kumala chovola tukunga abantu abo bafune votability basobola tuwo buyinzo obo then bajeba asatingo buyinzo obo kati nze chenjagala okusomoza banange bonna bonna tuchigezeseko tugezezake ebirala okay tugezeseko kuchipya bomo yagala okufuna chota funanga ko oinokola chota kolanga ko tuina ego ya fe ubujite kabali koso gambi chipya chechiriwa ekipya chechino chetuleta echo kwegata netuva ku bibina bya fe netuva ku madini ga fe netuva ku mawanga ga fe netuva ku miaka ja fe netuva ku kirasi ya fe ndibano basoma abantu tebasoma fe nanga bana Uganda feche tukiririza mwecho okay
Apulisa mtachikabili mwuna leza kata kusabili akaongesi kona kuruwa lero chogereko nange pike bosa wanokubili akabozi. Wachitwa chagulanyi katutugenze kurevo yoko egata. Dipi ya line chindu chawe chivakwa chivata ambuza. Echa one on one nti kubulichifo. Babirenga bale itakuwa mtu omu. Ebina kame maso kubira nga vikanya. Nti alina amanyi wano ya wajia. Hoa chibina achi. Hoa chibina achi. Kastawe na nti batambuli demu mwuna mwe mutia. Gwe gumo. Tuwa tuchari yao FDC na egamba fiviti tugenda kubira nga tukulachi nga tubibira mu UPCH wa yechi muna chune chigamba echa akena fiviti tugenda kubira nga tubibira mu kwa gata tuluwa kubira kwa chiti wa chagula ni sentan era kuna asobo kakutia njaka no manye tuwa kukule mbeze we tunulira tetunulira bibina tutunulira bantu tuwa kulebe depending hapa kuwa politician. Na chogede koje mfudi laka nchogede ko. Tumugezi gezo umbe nkaso ni agamba we have been conditioned to believe that politicians are the solution to our problems. But one day we shall wake up to realize that actually politicians are the cause of those problems. So, ni wankuwade bazenga batu igiriza ntiba nabi afuzi bivagendo bago njoli lebizi uyawe. Ekisera kigenda kutuuka tulabe nti abamu ku abo banabi abafuzi baadde batukozingira ebizibu byaffe. Kati solution ye pana Uganda. Tetubakunga kuvaayo kukasuka mayinja. Tetubakunga kukwata mundu nga Museveni. Tubakunga kukola kintu kyetwagala tukolenga ensi era abatufune endagamuntu tulonde fenatsalewo nti kino kyetwagala. So okwegatta okwo tetukusaba abakulembeze. Y'ensonga lwaki tutuukirira abantu. Kuba betu wakaru kwega tanabo, haba nakiriza na haba takirize. Mbona wana kulasti tugenda kuda yu ewo ya abantu, elibana Uganda. Chovula message ya fekende elibana Uganda. Sawa zinu, as people power, oja kusanga yu, obuinza bwa abantu, buinza ukulu na unepo gamba, okay, unuwa NRM ya gendo tuko lila. Unochi wakani, uzola baba NRM beba wagire yu, ngaba imira kubi abantu, ngaba Theodore Sechukubo, ngaba Ansambo Shabi, ngaba ona le bokalu anga. Okay. No sanga ba FDC biba wagira. Kumaba imira kumbe kunsonga zabandu. Ngaba ona le bo semuju nganda. No sanga ba Democratic Party. No sanga ba independent. Nganze wano. So bwe tutyo bwe tuteka teko chikola. Tugenda kwe kumira mubu kukulu. Ntifabe chibina chino tugambe weshti. Kwe bibina bibisi nzo tuwa ula anga mula bienti. Oluvanyuma lwa biona. Ne wankubade tubade tuluwa nila chichi. Mutuka ne mugende bujiri. Olina agamba ni wankubade mulungi nyo. Si wachimina change. Techija kola. Kachukwe kwekata kwe Twitter. Tuwa gala bantu. Basuke wabongo wabu imu se. Babu jeko kulevo ye bibina. Babu ungele kwa wagulu. Babu se kulevo ya Uganda. Babu jeko kulevo ye dini. Obe ye gwanga. Babu ambu se kwa katunu. Babu se kulevo ya Uganda. Kano kakani zo kusemba yu. Ela bana Uganda no zawali etazo kaulili. Baku kwebuza konga government ya people's government. Baku kwebuza kone baku jire chifo ne bita tambula bulonji. Nga batu ndawo government yao. Well, ne wankubade abamu kwa kulembeze. Naba ulideko kumpeo nga wagamba. Banebuza ko. Echufu chiri ntecho. Tichari chitufu. Teba nebuza ko. Sigama chiba kakatako. Okunebuza ko. Ni wankubade of course yandi wade chino nyugomu kulembeze munawe. So teba nebuzako. Na ya tenga president wa FDC ye. Bayaringa agenda okuforminga shadow cabinet. Ye nebuzako yom parliament. Na yekweno teba nebuzako. Obutafana na konga taba kulembeza abamu. Baba gambi. Okay. Bili muna na Ezra kwa Yesu wa Sota Kongresi kwa na kuralira wa chitiva Robert Chagulani Center mko bila kagosi chokile kwa nange pike bosa wa supply ili message nate uzi soma wandi ikaburonji tu wandi ikango papa kubanga tuja kubira nga tulina budde ogeza kato kwetegeza chichi ogeza kubira nga ogamba wandi ikaburonji weze soka manya ne woli olioke otese weze kumusamu not musamvu not emu munana musamvu muenda munana musamvu mwenda. Owe kuchipa chagulanyi sentamu. Chitu chine cha people power. Bichibye muli anti no mwali ya gado kupera anti. Biterezi wamu. Nteka teka chijogama anti chino tuwali bade kuterezi wamu. Bitu minu tubadenga tubiogirako. Nyo. Ate sifi tusoso biogirako. Bebi nebintu Dr. Paul Kawanga semogere biayogirangako.